waliwo omwami akedde okunkubira essimu enkya ya leero kyavudde ambuuza nti wamma yeekolera tekimenya mateeka mu Uganda munnamagye okwenyigira mu byobufuzi by'okuvuganya obutereevu kyenvudde muddamu nti kimenya mateeka then nambuuza kati lwaki ye Muhoozi Kainerugaba yeenyigira mu byobufuzi by'okuvuganya obutereevu kyenvudde muddamu nti ye si munnamagye kyavudde ambuuza nti ate kijja kitya awo mwanikuza kibuuzo ne mubuuza gwe wammwe gye wakulira temwazannyako ku byabamaama ne bataata nga ye ggwe taata kyavudde anziramu nti twabizannyako ne mubuuza bye baakuyitanga taata nga muli mu buzannyo kyakufuula taata mu maka g'owammwe nanziramu nti nedda kyenvudde mugamba ne mu magye waliwo abeegomba okubeera bajjenero naye nga si bajjenero in actual sense Muhoozi Kainerugaba just kazannyirizi mu magye naye si munnamagye era singa abadde munnamagye yalitegedde amateeka agatwala amagye yalitegedde amagye agafuga amagye nti munnamagye asobola okwenyigira mu byobufuzi ng'akukuta bukukusi naye munnamagye teyeenyigira mu byabufuzi byakuvuganya butereevu naye okuva lwe kiri nti ekyo takimanyi kikulagira ddala nti si munnamagye obeera otya ku lanka y'obwa genero nga tomanyi mateeka g'amagye nga n'omwana eyakayingira amagye amanyi amateeka g'amagye kitegeeza ono yeegomba bwegombi kubeera munnamagye era yeegomba bwegombi kubeera genero naye nga si genero omutuufu mugambye teri munnamagye mwasamu nanziramu nambuuza kyogamba Muhoozi Kainerugaba mwasamu kyenvudde mugamba nti ye nambuuza nti lwaki ne muddamu ne mugamba nti amagye galina omwogezi waago naye gwe sooka weebuuze lwaki Muhoozi Kainerugaba bw'aba alina statement zaagala okuyisaawo ez'ekinnamagye azeekolera nga ye Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'akola statement nti ab'Ekkaramojja mwetegeke kubanga ndeeta omuliro Nairobi mwetegeke kubanga nsobola obbalumba fe abatwezi tusobola okulwana amagye gaffe g'amaanyi nnyo kitegeeza kimufuula omwasamu kubanga omwogezi w'amagye omutuufu ye kulayije naye olw'okuba ono tamanyi protocol z'amagye nti ekirina okwogerwako ku lw'amagye ate era ye yakyogera naŋŋamba nkutegedde kyenvudde mugamba teri munnamagye mutamiivu nambuuza Muhoozi kyogamba mutamiivu ne mubuuza gwe wali omulabyeko ng'ali soba nti nedda ne mugamba munnamagye omutuufu alina okubeera soba essaawa 4 ne bw'aba yagawummula kubanga once a general is always a general once a military man is always a military man nti ne bw'owummula amagye tebakusindika genda kunywereyo mu binywero otandika okugangayira kubanga essaawa yonna wakyayinza okubaawo mission nga yeetaagisa ggwe ne bakunona naye ono munnamagye akyali active abeera mutamiivu essaawa 4 era ne statement ezisinga azikola under influence of omwenge gwe teebereza munnamagye akutte emmundu alina okukuuma abantu bw'anaabeera ng'atamidde anaakuuma abantu nti nkutegedde ne mugamba tewaliyo munnamagye musiru nga Muhoozi nambuuza kyogamba Muhoozi Kainerugaba musiru ne muddamu nti ye naŋŋamba mpa ensonga lwaki ne mugamba lwa nsonga nti munnamagye alina kukuuma bantu na byabwe naye ate yono atwala bintu by'abantu na bulamu bwabwe ne mugamba tewalabako ku tweet ng'awoninga ab'Ekkaramojja ate baalina okukuuma nti tujja naye mugenda kulaba omuliro abantu boolina okukuuma n'owoninga bawoningi nti tujja naye mugenda kulaba omuliro kagenda bajjuutuka gwalina okubakuuma munnamagye w'ensi nga yegwe commander wa land force because by then we yakolera statement ezo yali commander wa land force yegwe alina okuvaamu statement ku bantu boolina okukuuma commander wa land force obuvunaanyizibwa bwe kuuma bantu bali ku ttaka lya Uganda na ttaka lya Uganda ne bwe yagenda Ekkaramojja yasaanyawo basaanye n'ebibanja byabwe n'abitwala ekyo kimufuula munnamagye omusiru ne mugamba ekirala tewali munnamagye atali mutegeevu nga Muhoozi Kainerugaba kyavudde ambuuza kyogamba Kainerugaba si mutegeevu ne muddamu ne mugaa singa abadde mutegeevu oba osanga ebigambo ebimuvaamu si bye byali badde bimuvaamu omusajja avudde ku ssimu yange n'akakasa nti wamma kituufu Muhoozi Kainerugaba si munnamagye era ekibuuzo kyambuuzizza
abadde talina kibuuliza ku muntu afaanana nga Muhoozi. Oba osanga singa Afande Katumba Wamala yabadde yeenyigidde mu byobufuzi by'okuvuganya obutereevu, awo yali badde mutuufu okubuuza ekibuuzo ng'ekyo, kubanga ye munnamagye owa ddala. Naye ono mucakacaka, ono lwasama, ono omwegombi si munnamagye wa ddala, ye nga nnandazze nnyo. Musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze, kansubire nti embeera batwala malidaadi saana. Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi. Nnyongera okukujjukiza ti ogwange gwakunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta, ogwo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda. Ntaagingiraako Omutamivu waddanga Muhoozi Kainerugaba. Muhoozi Kainerugaba, njagala okukutegeesaako, ffe tetuvuganya naawe, tetuvuganyangako naawe, tetulivuganyaako naawe, era tetuvuganya ggwe, wabula tuvuganya kitaawo. Olwanye nnyo tukuweemu, olwanye nnyo okulaga ensi nti NUP opposite yaayo ye MK movement, opposite ya NUP bagiyita NRM. Si ggwe twakuzira, toli waffe kuyingira kuvuganya naffe, kubanga singa embizzi ekusika n'ekuyingiza ebisooto mu lwani, naawe oba ofuuse embizzi. Kakati Muhoozi Kainerugaba, buli lw'otusikamba obeere opposite yaffe, naffe tuba tutuuse basiru nga ggwe. Toli waffe kuvuganya naffe. Era njagala okutegeezaako Muhoozi Kainerugaba, toli kizibu kyaffe, kubanga naye walibadde ekizibu kyaffe tumanye ensonga lwaki oba kizibu kyaffe, amaanyi oganywa ku kitaawo. Ffe ne tulwanagana na njoka, tulwanagana na nannyini njoka. Singa tunaamala okusaanyaawo nannyini njoka, mbuulire enjoka weenaasigaza obulamu. Njagala okutegeezaako kitaawo kye kizibu ky'Abannayuganda, era kitaawo kye kizibu kyaffe. Gwe tobangako kizibu kyaffe, kubanga newe walibadde ekizibu kyaffe tumanye ekikufuula ekizibu kyaffe nti ye kitaawo kabeejumbira. Bwe tunaamala okumuggyawo automatically naawe oba ogenderawo, kubanga tewali nnyini njoka afa, enjoka neesigaza bulamu. Njagala okutegeezaako mukwano nti twakuzira, tolifuuka kyennyume kyaffe oba giyite opposite yaffe. Tovuganyangako naffe, tovuganya naffe, era tolivuganya naffe. Ekyo ky'oli mu kukola kye bayita okwegomba, okweteekawo. Kibanga Fresh Kid bw'anaagamba nti nsaba bato ne Jose Chameleone, oyo yenna agitegeka, tusooka ne tuva ku bana abagyesabye, omwana agisabye, omusajja omukulu era okirimaanyi, ne tutunuulira anakkiriza okugitegeka ne tumugamba ng'oli mugwagwa nnyo, ng'oli musiru. Kubanga amasannyalaze ga Kamili musically toyinza gageraageranya ku ga Fresh Kid. Kaakati naawe bw'olaga nti gwe opposite yaffe oba gwe avuganya naffe, tekirina njalo na Fresh Kid kusaba Jose Chameleone mu bato. Muhoozi Kainerugaba, ffe tulwanagana na Lubaale, tetulwanagana na Mukongozi. Anaasanyaawo obusamize tolwanagananga na Mukongozi nga Lubaale omuleseewo, kubanga ne bw'onotta Omukongozi, Lubaale agenda kulonda Omukongozi omulala. Kati kya buvunaanyizibwa nnyo gwe yalokoka alwanyisa obusamize mu kika olwanagane na Lubaale, tolwanagananga na Mukongozi wa Lubaale, kubanga bw'omala okusaanyaawo Lubaale automatically n'Omukongozi ogenda kuba omusaanyizaawo. Kakati Muhoozi Kainerugaba, oli Mukongozi muzina ensonga, tulwanagana na Lubaale, era bwe nalabye ng'osindise ttiimu y'Eluweero nenga tetujja kukuwaamu. Olwana nnyo tukuweemu naye tetujja kukuwaamu yadde n'olunaku n'olumu, kubanga toli waffe kulwanagana muntu nga Kyagulanyi. Togwanidde, era singa wali ogwanidde ku ssente ze wakuliramu, ku bittafutafu bye walyanga ng'otambulira mu bukuumi okugenda ku ssomero, walibadde kaakati ate oli waggulu nnyo okusinga Kyagulanyi. Oli eyakulira mu kyalo, oli eyakula talina kyayina, eyakyusanga amasomero buli ttaamu, naye ekimufuula akusinga ye yakulira mu kyalo eyakyusanga amasomero buli ttaamu, lwansonga nti gwe yalina byonna
ate toli waffe yensonga lwaki omuli wansi. Era omuntu yenna ng'oyagala okukakkanya Bobi Wine mugambe nti Muhoozi akuvuganya kyekivumo ky'ogenda okubanga osinza okuvuma His Excellency Bobi Wine. Mugambe ekintu kimu nti Muhoozi akuvuganya kiba kivumo. Era mbadde mbasaba Muhoozi eyo page mu kitabo tugikuulemu. Tetukoma gikuulamu. Wabula tugitwale ne mu kaabuyonjo tugyesanguze. Muhoozi Kainerugaba lindako Gerald Kiweewa Omutamivu munno. Bw'alikola ekibiina ky'ebyobufuzi then mujja kuvuganya. Okuvuganya luba feya. Oba linda Chris Mubiru omusiyazi lwalikola ekibiina ky'ebyobufuzi still era mujja kuvuganya oluvuganya luba feya kubanga naye mukulya n'okukomba essowaani. We kansa. Toli opposite yaffe, toliba opposite yaffe era tekiribaawo. Nakulabye wasindisa abajega beeruweero olw'okuba His Excellency Bobi Wine yavaayo. N'abaako bye boogera yogera awo eby'ekijega. Naye njagala okutegeeza omwogezi wo mu Buganda gwe bayita Frank Gashumba nti ffe tulinga nkuba. National Unity Platform oba His Excellency Bobi Wine tulinga nkuba. Enkuba efudembye neeva mu bwengula tesobola kuddayo. Nkiddamu, enkuba efudembye neeva mu bwengula tesobola kuddayo kwambuka kuddayo. Kikyentegeeza mu kyo. Awo twavuddewo. Mwebyo ebiboozi byammwe ebya tribalism twavuddewo. Twabakubye, mwaswadde, ne mututuuma abalundi, ate era ne tukkiriza nti ddala kituufu tuli balundi. Awo twavuddewo. Ffe tulinganga eggaali y'omukka oba giyite tuleyini mu lujungute. Train tekuba livansi. Ebyo ebiboozi byammwe ebya tribalism ffe twabivuddemu dda naye ate sijja banenya. Atali mulimi alya magumba oba atali muyizzi alya magumba. Atali mulimi alya biwata. Kakati bwe kiba nga nammwe okufunaafunamu ku twani muyina kuyitanga mu statement za His Excellency Bobi Wine tubibawadde muliire wagazi mwogere kubanga atali muyizzi alya magumba. Atali mulimi alya biwata. Kitegeeza His Excellency Bobi Wine ye trend setter gye muli. Yamala okwogera nammwe ne mufuna ebyokwozaamu. Yamala okubaako kyagamba nammwe ne mufuna ebyokwozaamu. Bwe kiba kinaabaleetera ekyokulya ku mmeeza mwoze. Naye abantu b'ensi eno baawula ebibanguyira. South Africa ekola benzi naye omuvuzi wa benzi omutuufu ayawula eya Germany ku ya South Africa. Kakali bwe kiba nga mmwe mwasazeewo kulyanga bisesemi mulye. Naye mbagambye ffe tulinga eggaali y'omukka tetukuba livansi. Ffe tulinga ng'enkuba emaze okufudemba teddayo mu ggulu. Kakati naffe ogwo omulamwa twaguvuddeko ddala tuli ku kipya kya kunona mwagalwa waffe ku kisaawe Entebbe ng'akomawo His Excellency Bobi Wine. Era nkunga bannayuganda akakadde kalamba. Mufune ebivuga, mufune ebivuvuzera, ow'engoma gireete, ow'ekkondeere lireete, owadungu gireete, ow'entongoli gireete. Ffenna tugenda Ntebbe kwaniriza mwagalo w'abangi His Excellency Bobi Wine. Nawuliddeko nti mwagala kusiba kisaawe naye njagala obbategeezaako nti n'obote yabasibako nga mujja. Yateekawo embeera yonna okulaba ng'abalemesa okuyingira naye era mwamala ne muyingira. Kikyentegeeza nti bantenda nali mujju ewaffe ebukojja nga nze ng'ema enkuba naye ng'eyegambye nti nzize ebezze. Nkiddamu naffe bannayuganda twajja ate nga twagala nkyukakyuka. Enkyukakyuka w'enjogerera mu kiseera kino ezze. Mwanuleko bye mwalima enkuba nnamutikkwa esange nga byanike kubanga wano we tulaga mugenda kufwa. Nkiddamu wano we tulaga mugenda kufwa. Kana akasembayo kakagende mu kampu emu ey'omuvubuka omuyimbi Alien Skin eyategese ekivvulu ky'omwana ne kitatambula bulungi. Alien
Ezo account zolaba zivuma His Excellency Bobi Wine teziwagira gwe nezaagala kukozesa gwe. Singa zibadde ziwagira gwe zaalizze bungi nnyo, baalizze mu bungi nnyo mu kivvulu kyo kyewategekedde omwana eky'okumuzimbira. Weebala omutima ogw'omuyambi. Baali badde bajja mu bungi nnyo. Aba bakulaga nti bakwagala nnyo, aba bakulaga nti bavuma His Excellency Bobi Wine ku lulwo, si bawagizi bo alieni. Ekyo njagala kikutegeezaako. Wabula abo bantu abaagala okukukozesa. Naye ate bw'obeera mu kaseera bo w'obeetaagira nti awulanze ekivvulu, tebajja. Omuganda agamba akuwa naye gwowa. Abo b'oli mu kuwa bo bakuwa. Okakasa bakwagalira ddala. Oba baagala kulwanyisa ntalo zaabwe naye musajja wattu z'otamanyiiko bamalirize nga bakusudde mu nnyanga. Embuulire tefa yonna. Bw'akola ekivvulu ku Freedom State, akola ku statement nti si ffe twakola, ya oli mutuufu, naye twajja mu bungi, naffe abataasobola kujja twalanga, era ne tickets twazisonda ne tugula. Haji Mpombo wa African Restaurant yasonda, ab'e Bulaaya baasonda. Kubanga baali bawagira ghetto youth, Muvubuka Merusenge Ekimuli mu Nkokoto. Be bakwagalira ddala, abo be bakwano bo ddala. Abakwagala unconditionally, abakuwagira unconditionally, abakuwamu unconditionally, naye bo bano balina kye bakwagalako. Kyokka ate gwe bw'otuuka ng'olina ky'obaagalako tebajja. Y'ensonga lwaki bw'otegesa ekivvulu ng'oli nabo tekyapafominze bulungi okusinziira ku kyewategeka ng'oli naffe. Kyokka ate nga kyotegese ng'oli nabo obadde omaze okugundiira, nga kitegeeza balina okujja mu bungi. Kyewategeka ng'okyali mukwano gwaffe bannayuganda, soogera ku bannankyukakyuka, njogera ku bannayuganda abangi ennyo. Wali upcoming, naye ate kyajjuza. Kino nno kitegeeza ki muganda wange? Nti ebiseera ebisinga tosobola kumanya buzito bwa mukazi gw'olina nga tanobyemu kugenda kutomererako walala. Naye abo bayuuza bakozesa bukozesa kubalwanira ntalo zaabwe, bakozesa brandi yo okulwana entalo zaabwe. Naye njagala okukutegeezaako muganda wange, entamu gye wali ofumbyemu togiyita kitamu, ne woosuza olumu obalawo. Buli kintu ekikolebwa kyafekitinga gwe, tekyafekitinga bo. Njagala okukutegeezaako ti omwana omubi avumaganya nnyina na kitaawe. Omwana bw'awemulira mu katale ye ayinza obutaswala, naye ate nnyina ne kitaawe abaamukuza bayinza okuswala. Abantu ebiseera ebisinga tunoonya ssenkulummandwa. Nkiddamu, abantu ebiseera ebisinga tunoonya ssenkulummandwa gwe tulwana naye. Kakati bano buli we bavuma His Excellency Bobi Wine, munnanga abantu tebajja kwanikula bo, bajja kwanikula gwe. Anojja kwesanga nga naawe tobamanyiiko, naye nga bakuliyetinze zi account fangoni gondi wa alien ne bavuma His Excellency Bobi Wine. Ekintu ekyo kijja kuafekitinga gwe, kubanga bakulabanga yeggwe nannyini majjaago. Hali badde nno kya buvunaanyizibwa n'ovaayo n'obeedistansingako. Otherwise gye kinaggweera oyinza obutakyagala. Nze ŋŋanze omuntu nzize ndi mukkakkamu, naye kino gye kinaakoma okugenda mu maaso, naffe emimwa tugirina. Naffe emimwa tugirina. Weegobeeko abantu abo, weekutuleka abantu abo, bakusuula mu nnyanga, bakukozesa bukozesa, era njagala okukutegeezaako nti tebakwagala. Muganda wange manager Roger, kyoyitamu ennaku zino nkiraba, naye njagala okukutegeezaako nti omuti okuli ebibala gwe bakasukira amanja n'enkonyogo. Olajja n'akola statement nti Roger yansuzaako, naye ate Roger mubi nnyo. Lwaki tewasuulako awatali wababi? Oli n'akola statement w'abagundi basezi,
lwotegedde nti basezi lwokeera okuvaawo naye lwojja mu by'okuva emabega ate nga osaba bbandi yekkubire lwojja ebiseera ebisinga bw'olabanga omuntu mu nnyanga muleke eyo oyo omuntu gw'osika mu nnyanga agenda kufuuka omusota ogukubojja oba agenda kufuuka olusinziro lwo ate gwe olukuteeka mu nnyanga bakwase Katonda naye nze mmanyi ekintu kimu nti buli kamwa ke wali otaddemuuko emmereyo ne kajja ne kakuvuma ne kakulangira okalinako obuvunaanyizibwa obukagamba nti kale naawe onvumye bonna abakuvumye olwaleero one day bajja kukunoonyako looja siri nnyo kyaliiwo sikumanyi nnyo kiwanvu naye ate looja ye muntu gwe namanyako akatono ke namumanyako kandi ekiro obutayagala kumunoonyerezaako nnyo kiwanvu ne mmanya nti ya ono ghetto youth ali kwalaali ayagala ate ayagaliza kubanga looja ne bw'omugamba enjala ennuma asobola okukuwa ku kyokulya ng'akiraba tosaanidde kusiiba njala naye ate bano abeeyita abalungi n'ababaliraanyi basiiwufu tebalina kyakulya looja wekkakkanye gwe wekka ng'omuntu enkoofiira wamma siyo ebyo ekitundu wano enkoofiira paint Uganda with red wamma siyo ebiri kitundu wano enkoofiira mwannyinaze Saala abeera e UK yatuweerezzaayo obukoofiira buna barakallahu fiikum mwannyinaze Saala yatuweerezzaayo obukoofiira buna oba ssente za bukoofiira buna ku kampeyini yaffe ya paint Uganda with red kyenvudde mbasaba baganda bange ne bannyinaze temundekera ddi mulino mugenda kunswaza nti yatandika kampeyini neekona jeno nswale mwewaddeyo nfuuke ekisekererwa mbasaba busabi baganda bange ne bannyinaze alina kyolina kampeyini eno ya paint Uganda with red 0773 ye nnamba 97171757 nnamba eri 0773 97171757 ereeta amannya nti Abdul Kikomeko mutukwatizeeko ensayinize out